emirimu gisanyaladde mu ghetto y'omukisenyi wano mu Kampala, omuyimbi w'oji Joseph amanyiddwa nga Kabaya bw'abadde atambula ng'akunga abavubuka ba ghetto. Okuwakanya obukulembeze omuyimbi amanyiddwa nga Buchamani yalayidde olunaku olweggulo nga pulezidenti wa ghetto. Ghetto people them, I'll never shave up my locks. Sigenda kusalako mbiri zange, sigenda kusalako bireku, sigenda kusalako bantu, sigenda kusalirako sente oba majja. Oni iraiza dembi giri mumi bobo ini iraiza duango mbaka wachidun di steam mu parliament ya gulom puli maje agepela silasi puli maje agata chakufa kabaya nebani adeba kute jita baku ngende kunina muziki tukwa misi nyingawali na motoka chikacha maka tune pichi pichi ha nabe yunga makuwa Unasi kutabu vanali nye mbutoka Olupichipine zikule milo kutuka misenye wapudio lukungana Na yugila kili ya bantu Hapa kunganye Asoso kukirira wansi tibamuletire tebe nali nyakira walabye tibamulengire tibamuletire meza nali nyakulwa nayongere kukirako eri abantu kati nze ghetto president omuchi agamba nti minyamateeka ga ghetto Buchamani okwerangirira ng'omukulembeze okwerangirira ng'omukulembeze yalidde mu ghetto olukwe kati anoonyezebwa akwatibwe akubwe entandaalo ayongeddeko nti Buchamani yazze emisango mu ghetto omuli okusalawo omukyala we n'abaana kyokka kati yagasseeko omusango okulya mu nsi olukwe nga yeerayiza Buchamani yazza dda omusango n'alekawo abaana n'omukazi Kabaya agamba nti agenda kuteekawo abasirikale b'omu ghetto banoonye Buchamani gy'ali abonerezebwe n'alekawo abaana n'omukazi omukazi n'akaaba ne ŋŋamba bbanjo gw'okola ku bya defense omusajja abadde mmagye mumunoonya akwatibwa okubwembwa entandaalo mu ghetto tebaakikolako ne basirika kati mukama wange bw'agenze mu paalamenti Ategeza nti balimba bwoyi na je amulaize ku mukulembeze obwo kamulinda musoka mulinda katuna bakitongoza bulungi twagala honorable yabalaiza nze singa bucha bwe yakoze Mutebi Sulaiman yakusakidde green ku Babukede TV.